Ennaku zino baserebu tebatudde mu kuvumagana ne bafaani baabwe. Kambagate babiri. Prima Kadash ono nga ye mukyala yali mukyala Justine nga kati yafuuka mukyala Henry nsaako n'omukulu wa Buyu Gerason mwe gwemuyita Gravity Omutujju. Ennaku zino nali simanyi nti bapresenta bano baana abayimbi n'abasigadde basoma comment bazisoma era bafuna comment nga mbi either amublocking oba amwanukula era kati bakyatya bambalagana ne bafan direct one on one. Gravity yakasooka juzi okulangira fani ya posting ebintu bye fani n'amugamba tuli ku nsonga za kufa kwa John Pombe Magufuli oli mutumanyira omuye n'amugamba olinga amagundi n'engamba ganaga abantu yamuvuma agitegedde yamuddamu kimu olinga amaki nenga abasajja obukambwe nga buyitiridde kati n'omwana omuwala Prima Kadash owaliwo yavuddeyo n'amugamba nnyabo onaaba otya mbonaaba otya oba ebitundu bye byekyama obinaaza otya owa enaku kikitutero kyebuuza bakyebuuzaako yakimubuuza ng'asinziira ku posti gyadde akoze ey'ekifaanani oba kitadde ekifaanani ekyo ng'enjala zimuwanvu ye zikoma eno oba kitegeera n'amubuuza mukulu onaaba otya how is your hygiene tukimanyi bulungi nnyo nti ebitundu byekyama eby'abakyala birina kunaazibwa ngalo ate mwaba binaaba ne sabbuuni tekikkirizibwa omukyala olina okunaaba private parts zo bagamba n'amazzi amakalu mu sabbuuni ayokya ebitundu byekyama ebyo sijja bigenda mu nnyo kale ebyo naye olina kunaaba mbu n'amazzi amakalu n'obinaaba bunywa bikola ki ne bitukula ate olina kukozesa ngalo zo omanyi katonda yatonda omubiri gw'omuntu n'agufuula complete obadde okimanyi nti ebitundu byekyama byenaaza byokka did you know that amazzi agabeera mu byekyama byakikyala abasinga temalina mugaso gwago mumanyiga kozesa mubuuliri nedda ssebo ebitundu byekyama birina liquids ezikola self maintenance and repair era bano abantu bawulira balumbibwa candida kikiki ebyo oluusi fluids zaabwe eza wansi ziba teziri active kimala naye obutundu byekyama by'omuntu bibeera active bwe bikyafuwala bikuba amazzi amazzi ago gaba gasolo bikola ki obubinaaza singa si bwe bwali singa mulwala nnyo naye mulina zituziyite tutya ezo organs eziri wansi ezisobola okuba nga zikola ki zibatereza abakyala just ako nga bawudde buwulizi nabagamba ndi research ate mumbuuza ajo embijja naye Kadash abantu bamuta omukulu yamubuuza ssebo onyaba onaaba otya kubanga mukimanyi nti engalo luno mulumanyi omulimu gwe lukola era twalabako kuposti nako omukazi nga zino zonna zona engalo kweziri nga mpanvu nga luno teruliko njala nekabuuza nti balejeti mukategedde ako keyali ategeeza omukazi gwano olugalo kyelukola kyekyo mukimanyi lerunaaba noba ngaosobola okuba ngaotukula and mu bulamu bw'ensi eno teri bintu bita appetite y'abasajja ne sex appetite okufa ng'okwambula omuntu n'akuwunyirira ekyo nkulayirira gwobendawenda alina omusajja obaina boyfriend fubanga nnyo mu bulamu bwo kuuma ebitundu bye byekyama nga biyonjo okitegedde awantu awo wawunya muganda wange bw'obanga totereezezzaawo wayinza okukunyiwa nawe ennyini wo ebintu byekyama biriso sensitive nnyo ebyabakyala nti in just a blink of an eye akawuka bakakyuse dda kati ebira byonna osobola okubikola naye fuba okulaba nti oyonjanga ebitundu byo kati enjala zino kyenneebuuza muzitetenkanya mutya naye kambuuzeemu Prima Kadash newankubadde wavumya abantu ku lw'abakazi banna wasigadde enjala zino olubanga lwanvu olina inki nga nnamba onaazaayo otya ekyo nkyebuuzaamukko bw'omala okunaazaayo gwezzo ng'omuntu engalo n'ozinaaba otya nneebuuzaamu obukyafu obubeera aho oba kitegedde yakitegedde kubira mukama mu ngalo kubanga zino nsonga za byabulamu bitukwatako nnyo oba kitegeera noobeera onogaba mune omuvuka yandyamugumu teyadda naye nga weebuuza ovuka yakulyamugumu teyadda lwaki teyadda oba kitegeera kumbe otukula bitya ebbina olina omubiri gwe guli naye munnange ng'awantu awo waakulema okukola ki.
okitegedde nga bakulema okunaaza n'okulongoosa n'otuuka n'ojjamu kajjiini n'olyoka ozikiza ennyumba oba okitegedde appetite z'abasajja abasajja balina entondo ze mbabuulira amazima balina entondo ntondo ate mwayiga omuze gw'okwagala obakka mu bbakuli obbanuuna kati mukasajja agenda kununa atya ng'oli mujama okitegedde akitegedde kubira mukama mu ngalo n'olwekyo ababuuza Prima Kardashian ekibuuzo mwabadde batuufu nnyo Prima yawa yavumye obuvumi bantu ona bagambo balekerawo okubeera abasiru but si kubeera basiru you have to reply kubanga mwe muli mu butaala abantu omanyi obeera nga oli celebrity you really have to live by example mwe mulina okubeera example eri abasigadde bw'oba olina enjala mpanvu tulabira ku ggwe nti enjala empanvu za mugaso guno kati mba nyina okwebuuza ekibuuzo nga nze fani wo nga nze akugoberera ndi munaffe olwalo oluwanvu olwo obeerawo otya nalwo n'owesokooza wansi nange nesokooze nga seekosezeza kubanga zino enjala zammwe ziba ngumu oyinza okumaliza nga lukusaza ate wansi katonda yatondawo nga wagonvu okitegedde nga wagonvu nnyo kasito kalambu kazi oyulikirawo zino enjala eziri shapu buzitegeera omubiri gwansi guli so sensitive nnyo nti neba okonako obukonyi kanto oyinza okutonya omusaayi oba okitegeera kyova ne radio siriimu eri waggulu nti abantu tebamanyi what happens down there kasabeera nga waka obalayikira okuvayo n'ekyajabu oba okitegedde kale nno naye nga Prima Kardashian okusinga okwekangabiriza okuva abantu okubeera abasiru munaaba mutya mutubuulireko kuba bwetunulira guno omukono gwo wenna ekifaananyi kino kyabadde anyway biwanvu bino ebyammwe naye mumpe ku komenti zamawo wansi mumbuulire engeri gye munaabamu oyenjala empanvu olwalo otegayo otya oluwagiikiriza olukola otya Prima Kardashian n'abasigadde abakyala balina engala empanvu bweziti eziringa ezamuwabutwa oba okitegedde netubagana kusiga njala zammwe nakuzira kozi bera empanvu naye munaaba mutya ekyo kikulu nnyo wali omukazi wenaaba nga ali emmere ka vidiyo naye nga tasobola kusiimamu ngalo bw'ati nga ali mu kubega oba lyali ttooke naye nga ategatege bw'ati n'olugalo n'anyiga bw'ati n'ateeka mu nvana na nengana ensinga etabuse oba okitegedde naye nga ebintu byekyama bituso sensitive nnyo bannange nnyo obirowoozangako nnyo okitegedde akamwa n'ebintu byekyama ku mubiri gw'omuntu biriso sensitive nnyo oli abeera agaa nkuba ku kiisi naye nga awunya akamwa okitegedde bane mweyonje ate omuntu olina okweyonja obukyafu bubyeddala mu buto okitegedde olina okubeera obuto nga buli clean okitegedde kiringa mulina omuze gw'okufuuyira bannammwe n'okubeera muna omukka nga muli mu buliri bannange mumusaaga n'okusaaga omukka ogumanyi wali okukola ogw'effujjo ngoye naye abantu buli obeera ng'oli muvundu buluuto ekiso kibeera luna paka mu kamwa newansi nekifulumirayo oba okitegeera so n'olwekyo Prima Kardashian kiva mu kuwemula abantu abatubabuulire bw'onaaba ekyo kiggwe